Prince katili gani amani ono simu kenyuani kama yabazibu echiro chino wali uo ebintu ebigendo kuva ku miryango gya Masaka kubanga abadde asabira olukungaana luno alina ekintu kama byamulaze ngatenga kitufu agantu agalina okuvaako gamba amina agenda kutukulembera kati tugenda kusala ya mkutulanjegere kati tugenda kukanyaga olusozi nogenda kunyoka muliro ekiro kino tugenda kunyoka muliro mukama nakoze saagala okoze sitebu nafu kati mulinya lya Yesu kakati katukwase musumba katika tulimuku tulanjegere wakati haleluya mukama nze yantumye okujja okulangirira new season mu kibuga Masaka kyekyandeese okulangirira new season nebaza Katonda nti wekijjidde era tuyingidde omwezi omupya kati omwezi omupya oguyingirira mu new season ogenda kulaba ebintu ebipya byonna byotulabangako gwe buli kye bayogera bwowuliranga mulimu ekikyo kitwale kiramba tolekaawo n'ekimu ffe twazze kwetikkula mukama byaludde ng'ayogera naffe mu sizoni eno empya gye tuyingiddemu ebeere sizoni ya bujulizi mu linnya lya Yesu abasumba bange tukwate emizindaalo ffenna buli omu ogukwate tuyingire essaala eno eyamukutulanjegere tuvuge obudde obwo kati tosumagira tuseeseemu mu sizoni eno empya olina by'oyagala nsaba mukama ebyo abikukolere mukazi gwe musajja gwe teeka emikono gyo mu bbanga bwoti tosumagira tonavuwa ekikulumba seko tekisumagira ekikulumba tekisumagira kyabaza Yobu gamba tekigenda kumbaza tekigenda kumbaza gamba emizimu tekigenda kumbaza gyakoma ku jjajjange gyakoma ku kitange emizimu gyakoma ku bajjajjaabo okyasobola okuteeka mu kakondo n'okumba wali ku kibuga okyasobola okuteeka mu kakondo okyasobolera ddala gamba nkyasobola gamba nkyasobola gamba nyinza kubanga nina mukama gamba nyinza byonna sigenda kudda mabega sigenda kuwangulwa sigenda kulemererwa ndi kamafuta ka Katonda abayenga sikuwulira gamba ndika ekisa kya Katonda gamba nze sigenda kulemererwa ndi kamaanyi ka Katonda ndika ekisa kya Katonda ndika omuliro gwa Katonda sigenda kwafuwala yokera werabe ng'oyingira okimanyidde ddala kyoyagalaoyagala okuyingiramu kyoyagala okukwatako kyoyagala okutambuliramu kisabe omanye ebibadde byakunyagibwako ebitabeerangako wammwe ekibadde kyabikwata ekyo kyonna olwaleero kyetufufugaza kyetumenyaamenya kyetulumbagana kyetumenya mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu enzigi zonna ezibadde zaggalira ebyaffe olwaleero tuzirangirira mu linnya lya Mukamaffe Yesu Kristo tulumbagana emyoyo gyonna egyo egifugira mu bbanga ebadde gyakwata ebyaffe ekisomeddwa mukama ekirangiridde sizoni empya mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu sizoni empya mu buweereza bwe mu linnya lya Yesu sizoni empya mu maka gaffe mu linnya lya Yesu sizoni empya mu byenfuna mu linnya lya Yesu sizoni empya mu zadde lyaffe mu linnya lya Yesu taata omunazaaleesi mu linnya lya Yesu mwana katonda omulamu yes Lord tuyimirira mu kigambo kyo yes nga tukirangirira mukama tukirangirira Masaka okulabisibwa yes
kukuleta Masaka tuchirangiria mu Greater Masaka kubantu bonna ne district zonna abawangalia ezetolode Masaka kukuleta Masaka mulinnya lya Yesu tulangirira tulangirije season empya tulangirira okuzibwa obujja okudda obujja byonna ebyaffe Masaka bizuukire okudda obujja bizuukire mubuweresa bizuukire okudda obujja bizuukire mubukulembeze bizuukire mubukulembeze bizuukire mubukulembeze bizuukire mubuweresa mulinnya lya Yesu kanisa yes mubukulembeze saba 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 mwanyi naze bako cholangirira bako choyita eche chitabanga wo chiyite katonda waffe akuzabuja akuzabuja akuyingiza sizoni empya nkwegayiridde mwanyi naze tugwa mu maanyi saba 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 yita mpapa langirira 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 tugwa mu maanyi tugwa mu maanyi wakyusa olugero lwewammwe famire yewammwe katonda waffe alina byakyusa waliwo ebikyuka mu famire yewammwe nga bitandika naawe olinnya lya Yesu saba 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 yambala amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu osabe olangirire mu linnya lya Yesu waliwo agajegera agakutuka gakutuka olwaleero okuva ku bulamu bwo oyingira sizoni empya mu linnya lya Yesu kuleeta Masaka eyingira sizoni empya mu linnya lya Yesu sizoni empya waliwo sizoni empya sizoni empya ebipya bizze ebipya bizze ebipya bizze ebipya bizze bizze mu bulamu bwo kyogera amaanyi amapya nga bw'okuba mu maanyi amapya mu linnya lya Yesu nga bw'oteeka emikono kyogera lwana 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 emikono gyo kyoyisadde mu bbanga nga bw'olangirira langirira langirira musajja mwana gwo w'obulenzi eno yessaawa eyamukutula njegere tuli mu ssaawa eyamukutula njegere enjegere zikutuka nga ziva ku bulamu bwo katonda waffe aleese entandikwa empya aleese entandikwa empya mu bulamu bwammwe mu famire yo mu buweereza mu linnya lya Yesu saba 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 bako kyolangirira kama kukatakelepia bako kyolangirira kama kukatakelepia langirira mwanyi naze langirira endowooza empya makosa kaya endowooza empya endowooza empya chitamanderebokosa kaya remokose tekeya remokose tekeya remanderebokosa kaya remokose tekeya saba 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 omoyo wa mukama sobrambo akukatakelepia akuyamanya mapya akuyaputa mapya omoyo wa mukama oinakoyagala omoyo wa mukama oinakoyagala akukatako saba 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 akukatako muyite akukatako muyite akukatako yekepo akukatako waliwo ekisa ekipya ekisa ekipya okuyingiza mu bipya ezijja empya emikwano emipya olimusizoni empya oli mu sizoni ey'obujulizi mu linnya lya Yesu sizoni empya mu linnya lya Yesu owangula byonna ebibadde bikuwangula ebibadde bikunafuya owangula kati obiwangula mu linnya lya Yesu sizoni owangula byonna mu linnya lya Yesu katonda afa akwambaza ekisekipya akwambaza ekisekipya mu linnya lya Yesu obona katonda omulamu omwoyo wa katonda omulamu omwoyo wa mukama sekete tulumbagana tulumbagana kati ebyote ebyabalogo nga kye babadde balogera mu linnya lya Yesu enguudo eziyita mu Greater Masaka eyo gye babadde bakumira ebyoto ebyabalogo ebyabalaguzi nga byakwata obugagga obwa Masaka ne Greater Masaka ebyo tubirumbagana tulumbagana
olumbaga n'obusamize olumbaga n'obufumu obulogo eddogo lye bajja e Tanzania ne baliyingiza Uganda ne bajja e Malaba ne baliyingiza Uganda tulirumbagana ebyoto byonna ebyabalogo ebyo gye basamirira ebyo ku mugga Katonda gye babadde bakumira eddogo erinnya lya Yesu tubimenyaamenya tubibwatula tuyimiridde oyinza n'emaanyi ag'omwoyo tuyimiridde wano olusozi lwa mukama olukuba nga tulumbagana ebyoto ebyabalogo ebyabalogo eyo mu masabe eyo twasamirira wansi w'enjazi wansi w'emirandira ku mugga Katonda bazingira Masaka ebyo ebibadde byatuulira obugagga bwa Masaka tubirumbagana tusimula omulyo gw'omwoyo omutukuvu mu linnya lya mukama Yesu Kristo ebyo ebibadde byabagumba ebibadde byabafuula abagumba tubirumbagana mu linnya lya Yesu ebyo ebibadde bibatambuliza bakafiirizibwa tubirumbagana tubimenyaamenya tubikutula mu linnya lya Yesu lumba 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 mwanyinaze lumba musajja gwe mwana gwe ow'obuwala ebyo ebiviira ddala mu kika gy'ozaalibwa ebyo ebibadde birwanagana n'emirimu gyo ebirwanagana n'amaka go ebirwanagana n'obufumbo bwo ebirwanagana n'amagenda go tubirumba tubimenya tubitematema mu linnya lya Yesu olikyuma olikyuma kya mukama olikyuma menyaamenya saanyaawo kimulula omuliro ogw'omwoyo omutukuvu kimulula omuliro yokya kimulula omuliro ogw'omwoyo omutukuvu kimulula omuliro omuliro guyite langirira omuliro langirira omuliro langirira omuliro ebyo ebibadde byakulemese mu mbeera tubirumbagana tubikuta tubimenya tubitematema mu linnya lya Yesu ebyobusamize tukoba obusamize mu Uganda ebyo krusedi ez'obusamize tuzisazaamu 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 tukoba obusamize bannabbi ab'obulimi tukoba basamize eyo gye bootereza mu linnya lya Yesu tubirumbagana tubitematema eyo gye basamirira mu mugga Katonda gye guva ne gye gulaga eyo nga bootereza ne ku migga gya Uganda ennyanja za Uganda eyo gye basamirira mu kibagi baakuteeka mu nnyanja baakusibira mu nnyanja baakulokera mu nnyanja eyo ku ntobo y'ennyanja kati tuyita erinnya lya mukama tuyita erinnya lya Yesu tuyita erinnya lya Yesu okulokola tuyita amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gasumulula abantu bo mukama gasumulula abantu bo mu linnya lya Yesu okuva mu busamize okuva mu bulogo okuva mu bufumu mu bulimba bwa sitaani mukama tusikaye emyoyo gy'abanyinaffe tusikaye emmeeme zaabwe tusikaye obulamu bwabwe eyo gye babadde baabasibira mu linnya lya Yesu byonna bye baakolerako eddogo bye baayoola ettaka bye baakwata mu nviiri eyo ku byokya omuliro mu linnya lya Yesu eddogo lye baakolera mu bifaananyi eddogo lye baakolera mu ngoye eryo eddogo tuligoba mu linnya lya Yesu eddogo yebazimba ku bibanja ebyo tuligoba mu linnya lya Yesu eddogo lye baasimba mu lusalosalo ebyo tuligoba tulimalamu amaanyi tulizikiriza lye baakolera mu ntaana eyo mu bulwaka bwa eddogo eryo erisiwaza abaana tuligoba mu linnya lya Yesu eriremesa abaana okusoma eriuza sukulu fiizi eri eddogo tuligoba ebikolimo by'abasengwa ebyo ebikolimo ebyo tuligoba tubisazaamu mu linnya lya Yesu fetuyingira sizoni ey'obuwanguzi kati menyaamenya ebyo ebibadde byagala okulemesa okutambulya mu sizoni empya okutambulya mu magenda mu linnya lya Yesu siba bayibuli etugamba buli kye tulisiba wano ku nsi kuluka kisibibwa sibako byosiba byotoyagala ebyo bisibe
Kuba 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 kuba
wandikibwa makokomera mukoko tulikobe mishimo mulinyali ayeso baba yetukoba tujoba eje mishimo tujoba ekiba kubushenga tujoba ekiba mbakocha tujoba koba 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 tugende tugira tugende fire Sabanga bokuba mungalo sabanga bokuba
obeera otendereza ng'obwatula okuba bw'otyo eddobo liwulirako ebisamba kigendwatula nga bw'osaba nga bw'olangirira nga bw'olangirira engalo nga bw'olangirira nga bw'olangirira engalo nga bw'olangirira saba kati tandika okweragulako tandika okweragulako weragulako gwenabbi omutuufu oteekwa okulagula ebituufu gw'atasobola kwerimba gw'atasobola kwerimba baako by'olagula kati tusaba prophetic prayer saba esaala ey'obunaku by'olangirira bakubiri by'otasobola langirya by'oyagala okukwatako by'oyagala okukwatako by'oyagala okutambuliramu by'oba olangirira obulamu bw'oyagaliza abaana bo omulimu gw'oyagala langirya embaga yo langirya omusala gwo langirya promotion yo kyawandiikibwa onaalangiriranga ekigambo ekigambo kyonna kinanywezebwanga abayekyawandiikibwa kyetumulula ku ggomosi nekuno lisumulula abayerangirira kati sumulula langirira langiryanga bw'osumulula ebipya by'otolabangako by'otokwatangako by'obawera by'oba olangirira by'oba weeragulako saba prophetic prayer esaala ey'obunnabbi by'oba weerangirirako langirira langirira gwennabbi omutuufu atasobola kwerimba weeraguleko ebinene weeraguleko eby'amaanyi lagula ebinene lagula eby'amaanyi okenda kubikwata mu sizoni eno empya ogenda kukwata ebinene ogenda kuzimba kalina ogenda kuvuga emmotoka ogenda kutambula amawanga ogenda kusisinkana abanene mu linnya lya yesu lagula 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 kyawandiikibwa buli kyetulisumulula wano ku nsi sumulula ne mu ggulu kisumululibwa baako by'osumulula sumulula by'oyagala sumulula by'obetaaga by'oyagala sumulula obukuumi bwa katonda sumulula obugagga sumulula emikwano emirungi sumulula ddoola sumulula paawundi sumulula sente z'amawanga obugabirizi sumulula obugabirizi sumulula obulamu sumulula okuganja sumulula amagezi sumulula okutegeera n'okumanya sumulula obugagga sumulula ettaka sumulula ebyapa by'ettaka sumulula amayumba sumulula emamotoka sumulula obulamu langirira sumulula sumulula lagula nga bw'osumulula weeraguleko ebinene weeraguleko ebinene ogenda kukwata ku binene mwanyinazi damu amaanyi damu amaanyi musajja gwe mukazi gwe damu amaanyi olangirire langirira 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 obujulizilangirira obujulizobunene langirira obujulizi obunene obulokozi obunene langirira obulokozi ndagula enzigi enzigule eri obulamu bwange nawelangirira enzigi enzigule zoyagala okuyingiramu oyagala okuyingira mu nzigi enene oyingire ku state house olyeko n'abanene n'abebitiibwa n'abakungu katondakugulirewo olujja olwo lwetulangirira mu linnya lya yesu lagula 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 langirira bw'osumulula emirembe bw'osumulula ku linnya lya yesu langirira emirembe langirira emirembe ku ggwanga lyaffe langirira langirira obwenkanya langirira obwenkanya mu gavumenti langirira obukuumi ku uganda langirira uganda ya mukama enaffe abatuula mu uganda tuli baana ba katonda langirira ebatiriyoni yaba uganda fe tuleete enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe lya uganda fe tuleete enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe lya uganda fe tuleete enkyukakyuka mu kanisa ya kristo mu linnya lya yesu tulangirira enkyukakyuka revival empya mu kanisa ya kristo tulangirira revival mu kanisa ya kristo tulangirira okuzibwa obuggya mu kanisa ya kristo wabeerewo obumu
mukanisa ya Kristo tugobe obujja mukanisa ya Kristo chawandikwa Mathayo 15:13 tibuliki simbe kuna kitango womuguru ekyo chata simba mukanisa ye kirisimbulo kati tusimbule ebizibyonna ebibadde byemeza mukanisa ya Kristo tubisimbula tubisimbula byonna ebibadde byemezeza obunaku obulimba abaferera mu kanisa obubi mu kanisa obufere mu kanisa tugoba obwenzimula mubaweereza bagaliza tugoba ettamiiro mu kanisa tugoba enjigiriza entambula mu kanisa tubisimbula obugoba mu linnya lya Yesu obujja n'obutaagaliza tubisimbula mu baweereza bonna mu kanisa ya Kristo tubalala mu linnya lya Yesu abalala tugasimbula mu linnya lya Yesu obutagonda ebyo tubisimbula mu kanisa ya Kristo ekanisa ya Kristo yekuwa okwawukana okwawukana obunafu tugoba divorce obukabana ya Kristo tubisimbulisa obutewaayo omwoyo gwo gw'okwesalamu ogw'okwawukana ogwa divorce ogwo tugugoba okwogerako tugugoba mu basumba ne mu bakkiriza omwoyo gwo gw'okwesalamu ogw'okwawukana ogwa divorce ogwo tugugoba linnya lya Yesu ogw'obutaagaliza ogw'obujja ogw'entondo tugugoba ogw'effutwa ogw'enkwe ogw'okugeya ogwo tugugoba mu linnya lya Yesu tusimbula ebisiyaga tubigoba tugoba ensigo y'ekibi yonna mu kanisa ya Kristo mu maka gaffe mu baana baffe buli kyabugwagwa kyonna tubisimbula mu linnya lya Yesu ebyo ebibadde byekiise mu magenda gaffe ebyo tubisimbula tubigoba mu linnya lya Yesu tugoba omwoyo gwo ogw'eddiini ogulemesa abantu okulokoka ogwo tugusimbula tugoba mu linnya lya Yesu tugusimbula tugusimbula era tugusindika eyo mu nnyanja enkalu omusenyo enkalu ewatali bantu tetugusindika omwoyo gwo ogw'obunaddiini gubadde gwakwata Greater Masaka gubadde gwamaamira Greater Masaka mu linnya lya Yesu tetuyimiridde mu mafuta kumaanya ag'omwoyo omutukuvu okusimbula byonna tubisiguukulula tubitemaatema tubimenyamenya mu linnya lya Yesu byokebwa omuliro byokebwa omuliro mu linnya lya Yesu olangirya Kristo yeerake linnya lya Yesu okusinza abafogo tugugoba tugusimbula mulinnya lya Yesu tugugoba ogw'okusinza amabaale ogw'obulogo ogw'okusinza abafumbo mubaale n'abalogo ogusimbula byonna ogulemesa bannyina okulokoka ogwo tugugoba mulinnya lya Yesu ogwo ogubadde gwatula ku byenfuna ebyemasaka tubirumbagana tubirumbagana ky'omuliro tubisumulula amasabo gakwata omuliro eddakiika eno gakwata omuliro omuliro gugwa ku masabo tusindika omuliro ogw'omwoyo omutukuvu gwokya amasabo gwokebwa obugumba bwokebwa mu linnya lya Yesu obwavu bwokebwa obwavu bwokebwa amabanja gookebwa mu linnya lya Yesu byonna ebibadde byatuula ku byenfuna byaffe byonna ebyo tubyokya omuliro ebibadde bitulemesa promotion okukuzibwa ebibadde bikulemesa okufuna omulimu okunywerera ku mulimu ebyo tubigoba tubimenyaamenya mu linnya lya Yesu endwadde eza buli kika omuli ulcers omuli pressure omuli diabetes
tuzokya omuliro tukisimbula mu linnya lya Yesu. Kansa asimbuka era ayokebwa omuliro, eyo puresha asimbulwa era ayokebwa omuliro, ebyo stroke okusanyalala tukusimbula, endwadde ezikwata amagumba okusanyalala, ebyo tuligoba tukisimbula, ebyo byonna gy'oli eyo amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako eyo. Mukazi gwe, omusajja gwe, mwana gwe ow'obuwala, mwana gwe ow'obulenzi, amaanyi n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu gakugwako. Saba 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 saba, tokoowa nyinaze, tokoowa tokoowa, asamize basula mafuwe mindi, tokoowa Katonda atandika, wetaagayo omuntu, wetaaga divine connection, wetaagayo divine connection, kati sooka onaabe omusaayi gwa Yesu, naaba musaayi gwa Yesu, obuwanguzi bwaffe buli mu ssaddaaka eyo ey'omusaayi Yesu Kristo gye yayiwa ku musaalaba e Golgotha. Yita omusaayi, naaba omusaayi, naaza abaana bo, naaza famire yo, naaza emirimu gyo, naaza amagenda go, naaza omusaayi, yambala omusaayi, omwana wo naaba musaayi gwa Yesu. Tunaaba musaayi, tunaaba omusaayi, naaba musaayi okuva ku bwesige bwetuviirizange muntaane ku ngulu bakamunokoza ebigere byange, abaana bange munaaza n'omusaayi gwa Yesu, omukazi wange munaaza n'omusaayi gwa Yesu, obuweereza buno bukoolera omusaayi gwa Yesu, ennimiro zo munaaza n'omusaayi gwa Yesu, abaweereza bonna, abasumba bonna tubanaaza omusaayi gwa Yesu, tubakoowoolera omusaayi gwa Yesu, pasipooti yo ribakosakaya omusaayi gwa Yesu, ebizimu tuginywese omusaayi gwa Yesu, lubaale tumunywese omusaayi gwa Yesu, obwavu tunywese omusaayi gwa Yesu, amabanja tunywese omusaayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu. Omusaayi gwa Yesu kyakulwanyisa kyaffe, omusaayi gwa Yesu kyakulwanyisa kyaffe, nalwana nga bonaaba musaayi gwa Yesu, naaba musaayi gwa Yesu, koola omusaayi gwa Yesu, kukoolera ebibyo byonna, amagenda go gakoolera omusaayi gwa Yesu, mulimu amaanyi omusaayi gwa Yesu, ogwo gwe yayiwa ku musaalaba e Golgotha, omwo mwe muli obuwanguzi bwaffe mu linnya lya Yesu. Ye ssaddaaka ey'omuwendo yali ya musaayi gwa Mukama waffe, musaayi gwa Yesu, musaayi gwa Yesu mu linnya lya Mukama waffe Yesu, koola omusaayi, naaba musaayi, langirira omusaayi, gulangirire mu maka go, mu bizinensi zo, yogera omusaayi, yita omusaayi mu linnya lya Yesu, tuyita omusaayi embaga yo tuginyika musaayi gwa Yesu, emirimu gyo tukikoolera omusaayi gwa Yesu, obulamu bwo bwonna tukoolera omusaayi gwa Yesu mu linnya lya Yesu. Langirira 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 nga bonaaba musaayi gwa Yesu, okunaaba bwotyo obw'okwenyawukana naawe, waliwo ebikufa, waliwo by'obuwendo, onaaba mu musaayi, obulumi obw'amagumba bugenda, amagumba gonna tuganaaza omusaayi gwa Yesu, enseke tuzinaaza omusaayi gwa Yesu, embuto ezibadde engumba tuzikoolera omusaayi gwa Yesu, tuzinaaza omusaayi gwa Yesu, tulakula omusaayi gwa Yesu, tulangirira mu linnya lya Yesu, naaba musaayi gwa Yesu, kwegatta musaayi gwaffe, omusaayi gwa Yesu, okutya kuvaawo olwaleero, naaba Katonda afa akununula, akujja mu kutya, omusaayi gw'oyogera, langirira omusaayi, yita omusaayi, yitira ebibyo byonna, yita omusaayi, gy'otambulira, gy'okolera, yita omusaayi gwa Yesu, kuyitire ku mirimu gyo, babosi bo bakoolera omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu.
gwogera ebigambo ebirungi okusinga gwa eberi jogera omusayi gwa yesu gamba mukama omusayi gwo gunjogereko ebirungi tebaba tebanjogerako obubiogera kyawandiikibwa yetewa omusayijogera omusayiyita omusayi yeomusayisadaka zonnafuyasadakazebawayo ebyoto byabalogo ebyemirimo yonna binafuyizibwa n'omusayi gwa yesuebyoto byabalogo nafuya tulinywesa omusayi gwa yesu tubirangiryako omusayi gwa yesu tubimalamu amaanyi n'omusayi gwa yesu buli ddogo lyonna tulinywesa omusayi gwa yesu tugiwangula na musayi gwa yesu gyebawaayo era ekitundu kino eri obuweereza buno eri emirimo gyo eri famireyo yonna tubiwangula n'omusayi gwa yesu tubiwangula n'omusayi gwa yesu erikyotera n'ebyalo byonna saddaka ya yesu enafuya ejjulula esazaamu eyogera enguudo zonna obuwanguzi eziyingira gweta masaka tuzikoolera omusayi gwa yesu tuzinyika musayi gwa yesu tuzinaaza n'omusayi gwa yesu zebakolerawo kumugga katongaawo ne yonna gye gulaga ne gye guva yonna tetukoolerayo omusayi gwa yesu omugga katonga tugulangiryako omusayi gwa yesu gwegatta mazzi ag'omugga katonga n'emigga gyonna egiyita mu kitundu kino ennyanja yonna lake victoria gyetambulira tukoolerayo omusayi gwa yesu tuyita omusayi gwa yesu twogera mukitundu gwe tulagula tulagula omusayi gwa yesu tugula ebyaffe ogigula n'omusayi gwa yesu promotion yo ogigula n'omusayi gwa yesu okuwonyezebwako okugulayo n'omusayi gwa yesu gulangirire koola omusayi yite mwanyinaze tonafuwa yogera omusayi gwa yesu yogera omusayi buli kigambo kyonna ekyokolima ekyo ekyayogerebwa kisazibwamu ab'obuyinza kisazibwamu ku bulamu bwo kisazibwamu n'omusayi yandibera sengaawo tukisazaamu yandibera taatawo kisazibwamu n'omusayi yandibera kojjaawo kisazibwamu n'omusayi yandibera jjaawo tukisazaamu n'omusayi yandibera boosi wo tukisazaamu n'omusayi buli wabuyinza yonna tukisazaamu n'omusayi eyayogera ekigambo tukisazaamu n'omusayi ekikolima tukisazaamu n'omusayi ekikulemesa omusayi gwa yesu ekikuse emabega omusayi gwa yesu gwe tuyita gukisazaamu gwetulangirira gukisazaamu gwetulagula gwebagamba tulagula omusayi tolifumbirwa ekyo tolikulaakulana ekyo kivaawo na musayi gwa yesu kivaawo na musayi tolitambula tuyita omusayi tolinyweza maka tuyita omusayi tolinywera mujja tuyita omusayi omusayi gwa yesu ogwo gwetuyita olwaleero gwetulangirira gukisazaamu gwetuyita buli kigambo kyonna ogwo omusayi ekyayogerebwa gwogere ebirungi bannabbi mu linnya lya yesu ab'obulimba yesu kubanga wabavaako n'obasenguka nebakolimira ne boogera ebigambo nga bayima mu buyinza obwa bannabbi ab'obulimba buli ekyo ekikulondoola ebyo ebirondoolatubisazaamu olwaleero tubisazaamu olwaleero omusayi gwa yesu tubisazaamu n'omusayi mu linnya lya yesu buli kigambo kyonna ekyayogerwa eri obulamu bwo eri amagenda go eri ebyenfuna n'ebigonzimba n'odda emabega eyali yeekozesa kati bakozesa eyali abala ssente kati obalangalo olwaleero omusayi gwa yesu gwogera omukisa ogwa ibulayimu ogwa jjajjaffe isaaka ne yakobo mukama katonda kwatagatta buyinike gwogera ebirungi okulaakulana gwogera
omukisa gwogera amaka agagulumiza Katonda gwogere kukusayo kukibuga kukusayo ku mulimo gwo mu linnya lya Yesu kukusayo mu kifo kyo kukusayo mu matako emikono gyaffe kukusayo mu kifo kyo mu linnya lya Yesu kukusayo mu kifo kyo ogenda mu magenda go ogenda mu busika bwo tulagula obusika bwo okutayo mu busika bwo tonafuwa n'akamu oyingidde sizoni empya mu linnya lya Yesu sizoni ey'obujulizi mu linnya lya Yesu otayo ogenda kubeera mutwe nga tokyali mukira mu linnya lya Yesu mu kuganja tukuzaayo mu kuganja tukuzaayo mu kuganja number one yes tukuzaayo kubeera omukozi mu linnya lya Yesu number one tukuzaayo jo wali nga manager mu linnya lya Yesu tukuzaayo kubeere mu linnya lya Yesu omwana aganja aganja famire ye wa mu linnya lya Yesu kubeere dobozi yes kabona oyogera yes banawuliriza tukuzaayo tukuzaayo kifecho ekyobuyinza n'oteekeddwa okufugira n'oteekeddwa okumandira ebibeera ekyo kibeere kifecho kyetulagula gy'obeera tukiragula ku lwa mungu tukiragula gy'oli tukikulangirirako onywezebwe tukuzaayo promotion gye wali olina okufuna kati ogenda gifuna tukiragula gy'oli okuzibwe emyoyo okuzibwe buli kyonna mu linnya lya Yesu ekibadde ekyo nga kyakuwanula omwoyo ogwo ogwakiwanuka okuwanula ogubadde gwakuwanula tukuzaayo kati tukuzaayo tukulangirirako amafuta tukulagula elevation agakutwala waggulu elevation ogenda kutambulira ositulibwa ositulibwa ova wansi ova mu bunafu ositulibwa mu kwesasira ogenda mu kitiibwa kukubusabusa weeyongerayo mu kitiibwa mu linnya lya Yesu odayo ogenda mu kitiibwa obuuka amadaala obuuka amadaala mu linnya lya Yesu oli w'amaanyi oyambala amaanyi agakwambusa yambala amaanyi agakuyingiza yambala amaanyi sizoni empya yambala amaanyi ey'omukisa yambala ey'obujulizi yambala oluyimba oluggya yambala amaanyi oluyimba oluggya yambala amaanyi oluyimba oluggya oluyimba oluggya yambala amaanyi oluyimba oluggya yambala amaanyi yambala yambala amaanyi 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 moyo wa mukisa yambala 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 agataka amaanyi yambala agataka amaanyi yambala amaanyi agataka amaanyi yambala amaanyi n'amafuta agomo y'omutukuvu yambala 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 amaanyi okuweereza yes obadde muweereza yes wadde emabega yes olwekyo ekyo ebyakutomera yes byandibeera ebigambo ebyo mukama akuzaayo akuzaayo sizoni mpya sizoni mpya yabazaayo yabujulizi mu bifo byammwe oddayo mu kifo mu bifo byammwe n'ekibadde kyakuyitako mu bifo byammwe okiyingira mu bifo byammwe ogenda kufuga ebyokula ogenda kukola ebyokufuga ogenda kufumbirwa ebyokufuga ogenda kutambula amawanga ebyokunywesebwa ogenda kukola ebyokunywesebwa oddayo ku mulimu ebyokunywesebwa ofuna omulimu abagata oyingira omulimu gwo abagatako linnya lya Yesu abagatako ogenda kuzibwa mudayo wali linnya lya Yesu mudayo wali yes mudayo wali mudayo munabera mitwe mudayo munabera mitwe mudayo mukufuga bosana ngoli mutwe mulinya lya Yesu rima kosa kaya kasata rimbo kosete wani kemi konetu rashaka tayaraba wani kemi kono abaka sa lya Yesu wani kemi kono olandirira atubirira atubirira Atuwaliwa mafuta mapya waliwa mafuta mapya agakugwako waliwa amanya gamba agakuingiza season waliwa mafuta mafuta na amanya kama bamba zeyusa yeba semu goloko se omuchara agenda kusala yimirira waliwa mafuta bakako omuwanguzi toyina bo wangula rutalongo makasakata rutalo tebaluwa makasakata katonda akola abayimirika ya makasakata yambala amanya kati sawa ya kwambala amanya agatuyingiza season empya agatuyingiza season empya eno esawa eno yimirira owangule owanike emikono mu bbanga kikirize mwanyinaze kikirize musajja gwe omaze kati okujjula kati tandika okulangirira tandika okulangirira ng'oyingidde amafuta amapya gala bwota golimu twala step yokukiriza yes twala bwongonyingira yes gamba nyingira wanikola action kola action oganyingira yingira yogira cho yingira mu byange kirangiri yingira mu byange kirangiri enga bota mu byange kirangiri enga bota chikola chikola chikole kirangiri enga bota kola step yokukiriza
kola step yokukiringira tuyingira yingira mu bibyo tuyingira yingira mu bibyo tuyingira sisi yingira mu bibyo yingira yingira mu bibyo tambura yingira mu bibyo tambura abadaina poloti nakuranga bo yingira abadaina poloti labango chi labango simba echo choba dosa labango simba nakula labango simba ebigere byo labango simba tambura labango simba ebigere bya labango simba oyingira kali nayo simba oyingira promotion yingira oyingira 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 okuzingira oyingira ekibanja oyingira ekibanja cho oyingira farm oyingira oyingira business oyingira oyingira obuga oyingira oyingira obuga oyingira linya lya Yesu oyingira oyingira amawa oyingira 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 kula amawanga oyingira gera amawanga cho yakalo okutamba oyingira ngabola gula vision oyingira siyite kwanga kiryo yakalo okuyingira lyogere Miragule tuyingire miragule gwange ryo labango oliyingire tuyingire mwanyina ze kwa step we yokukiriza ngabola gula tuyingire gula ngatabulira yingira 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 kusago yes yingira tochanyome bwana te tochanyome nobola abawa yingira obugaga yingira mpula yingira yingira kalinayo oyingire moto kayo okusabye ebigere bigere njayo emikono ejo yingire kuvuge moto ka yingire engalezo yingire engalegenda kwa male yingire eyo bufumbo yingire ufumbo yingire ufumbo yingire mbaga yo yingire mbaga yingire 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 studio yingire abatalota ugenda kore yingira yingire yingire studio yingire oh imaosha kaya mama yingira yingira eno yesizoni yo yingira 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 eno yingira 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 sizoni empya yingira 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 yes yingira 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 Yes sir. Ngabo tambule bigere. Ebyo kukirizwa popo. Labango yingire. Yes Lord. Tambule bigere. Yes. Ngabo wera gula ko. Tambule bigere. Ngabo wera gula ko. Papa gula la gula la gula. Yingira gula la gula. Papa gula la gula la gula. Gula la gula. Ngabo sisi bwa gula amage. Yingira sisi bwa. Nakulira mu magere. Tambule bigere. Yingira mu sesu bise. Yingira kanani mo. Yingira kanani mo. Yingira nyumba yo. Yingira kanani wo yingira bibuko yingira kanani wo papa yingira kanani wo yingira kanani wo yes kanani yingira kanani wo yingira moto kanani wo yingira kanani wo yingira kanani wo yingira kanani wo yingira yashama ndi managing director oli managing yingira odukanya makampa kanya makampa yingira CEO yingira oli managing yingira kanani wo yingira kanani wo yingira kanani wo yingira yingira kanani wo yingira kanani wo kanani wo mirimu kadi bade bakozesa kanani wo yandi bela mere bisara ja bakozesa kanani wo labango li manager labango li manager labango li CEO labango li kanani wo era kuleke director era kuleke binene kanani wo era kuleke binene wo tare nene era kuleke binene kuzimba era kuleke binene yingira kanani wo ngagwo ina wo tare kanani wo ngagwo ina li creation center ya balokoli wesa mukame kibwa yingira yingira abantu yingira yingira goma nikanani wo bali goma nikanani wo ogenda kole byobuzira ogenda kole byamanyi wera kuleke byamanyi yes lord wera kuleke byobuzira oli muzira oli muzira wa kristo oli muzira ewa kabaka la gula la gula la gula la gula la gula la gula eh
omanye kibaddewo olw'okukkiriza ndaba bamalayika nga babuuka olw'okukkiriza ndaba bamalayika nga babuuka tubuka okusingako ndaba bamalayika nga babuuka ndaba bamalayika ndaba bamalayika ndaba bamalayika ndaba bamalayika sebo haleluya bamalayika bamala ne bakka mu masekati g'abatendereza
tebera lujege tebera mugwa yes tebera chasiba yes echisigala kumwana womuntu ulira nyeriya yes bamalaika bajka abasajja nga bali mukomera yes ne bagamba katusabe yes katutendereze yes katusabe yes katutendereze yes katwebase yes katwesiga mukama yes bamalaika bayingira kukomera yes kasitotendereza yes tebetaga misumuluzo yes kasitobuuka yes tebetaga passport yes kasitobuuka yes tebetaga transport yes hallelujah bamalaika bwe bamala ne baka yes ne baba basumulula yes baba jamu sizoni ya makomera yes ne bamala sizoni ye dembe ya abali kenjegere ne bafuka dembe ya chofuso lwalero chofuso lwalero chofuse chofuso lwalero chofuso lwalero chofuso lwalero oli wa dembe dala oli wa dembe dala oli wa dembe dala oli wa dembe dala abatume bwe bali mukomera ne batendereza emisinge ejokomera ne jinyenyezebwa enjegere ne zikutuka n'abali eyo ne bawulira kati olwalero kye kibaddewo emisinge mazo kunyenyezebwa haleluya enjegere zimazo kutuka oli watembe oli muwanguzi bamalaika bakola batya ba tendeleza bwe batendeleza emisinji ne jinyenyezebwa ne jinyenyezebwa enjegere ne zikutuka ziwankaki ne zegula yes erinyalya Yesu lili namanyi haleluya erinyalya Yesu lili namanyi haleluya tebali na ngoma erinyali lili namanyi haleluya tebali na nangana yeno ne batendereza haleluya erinyalya Yesu lili namanyi haleluya liwana nentalo lili namanyi haleluya erinyalya Yesu lili namanyi haleluya limenyane njekere lili namanyi haleluya likakawa sababu lili namanyi haleluya yebale yebale lili namanyi haleluya yebale yebale lili namanyi haleluya yebale yebale lili namanyi haleluya.